Chaotic Entertainment. Birungi Kati mama nyumeza ako kuongera je mwatandika mne daddy bishibye yakoranga akutoko kuangula paka wano ibintu byo bibakola akole ibyo lizi omwana wange kombuze cyo kibuza lizi undikalizamu Ne mama nyumiza, tena ageno binyumiza omulala ata. Era tari waiza bikunyumiza ne mama buziza kinene. Si bidye eriye biwanvu ennyo. Nga bo bogenda fumbe mere nti osala obutungulo n'ennyaanya. Ebisokerwako just si bidye. Kiki ennyo lwaki oyagala obitegeere? Just. Oyagala mbimanye. Kale, gambi kugambi. Naye nno ha ebyaffe. Manye bintu byedda tebyali tebiringa kati bino ebyammwe ebya bulijjo. Binyagala okulira. Kale olaba Kati nze ne mami kavuma twawula mitala. Mami kavuma bwe yagendanga mu nnimirongo eyo ng'ayinza okunogayo akamuli. Olaba obuyukiyuki obumanyi ggwe obumanyi obuyukiyuki. Mbumanyi? Obumulisi bwa papo? Bubeerako n'obuntu obulinga obusigosigo. Kati ngayinza kunogoba buli busatu najja nabukuba. Nenga nawe mutima muli owuliramu era embeera n'ogamba bannange. Oba oliawo nga kuletedde amatugunda. Emiyembe. Nabikuwa. N'obirya. N'owulira bulungi. Ino okuwulira obulungi. Kati nganga atanyeganga agenda. Oba oliawo. Oba amanyi oba amanyanga obudde bwe tukimiramu amazzi. Ng'akutegeeyo ku lusuku wansi. Ne ku luzzi. Ng'agenze kusitulirako. Ku luzzi? Ng'okulirako amazzi. Naye ng'abazadde tebalina bimanya. Ng'amazzi agakukimirako n'agakukomezaako waawo wakati kati. Ne weetikano dda waka ng'oli musanyufu. Abawaka nga tebamanyi. Naakikola baabikolanga n'omwaka ne guwera. Nga tannayatula. Nga mwemuli awo. Mwesisinkana. Mama ebyo byali bibi. Ebyo byetololanga. Mbwe ate naakima amazzi. Naleeta amatugula emiyembe. Kati w'ofunayo omulala abikolera. Baalinga balwana kunyikiza mitima gyaffe. Nakwetegereza mpisa zo. Paka era lwaki kugamba. Nenga naawe era obeera omanyi. Kati wakigamba nga toyagala. Kati byajjakola bye bigonza omutima gwo. Ebyajjakola byebimenyamenya omutima byonna ate nga naawe kikuwa obudde okwetegereza. Kitegeeza omuntu ataabikola nga yabanga takwagala. Ate ate abo baavanga wala nnyo nga bamuleese buleesi bakulabidde muwala wa gundi nno ne bakuleeta. Nga naye ono gw'omanyi era ng'oba olaba. Bwe tutyo bwe twawangalanga n'obulalalala obutali buno. Bulijjo neebuuza kyaggonza. Naye nkitegedde kati. Munnange byo ebyonna buba buntu butono nnyo bwe butyo. Mpozi naye nkirala. Omuntu okutuuka osala ofune omuntu munne oba okufumbirwa abanga ku myaka emeka. Mwana wa. Tontumuza gye sirowooza nti kirina okutunula. Ebibuuzo nkaakira kumukumu ndowoozeza nti kiri ongamba kya bulijjo. Kati akyoleese na kino. Si kya bulijjo. Oyagala kufumbira. Just mbuuza. Oba yana byakwerinda, mbuuza.
oyagala kweteeka teeka bironga chimanya manyi bagambe chijomanya ekyo kinyaga bitono naye omuntu obayandi wattiwa olaba era kye nkugamba ebyedda byali byanjawulo naye n'ebyennaku zino biina mu enjawulo emikwano gyammwe naku zino mu papa abaana b'ennaku zino wabula ate gwenze mwana wange neewuunya olinga atali bawala bannaku zino abawala b'ennaku zino bakwata ebintu mu sipiidi bwamugambye nti nkwagala ng'ayagala muleeterawo waka babaleeta ne mayumba g'abazadde baabwe ne batuulaawo nosaba amwadde kyayi amwadde juisi nga tannamwanjula okumwanjula bitya nati namwanjula nbazadde be nga baveeyo nga batigoma bajja obasanga wano mudiro nga ne mami akimanyi ne daddy oyo omwana oyo mukwano gwe nga namuwe mutijja mukwano gwe kati kati mama olaba obogamba nti sibyaku papa kitegeeza alina sooka mufula mukwano gwe kati kitegeeza baba mulese wakanga mukwano gwe tekiba kikyamu eba sipiidi ebyo babikolanga bya mangu nase baba mukwano guli ogwalava mu friendship Kyete namwe kye mwakola nga lwakuba nti mwe mwasombanga amazzi matugunda bimuli kati wano kyaka bayitaawo mu friendship nebamaani badda wali nga byakyukamu kati naye ng'emyaka gyo kati gwokyabula obulako katono sinnatuuka mwana wange okyabulako katono tonnatuusa myaka ng'emeka myaka kale wabula Asimenji nyo. Wabulaka emyaka awo ebiri. Ebiri ebiri kitundu awo. Naye kitegeeza ne wano nkola. Please. Mama ne wano nkola oba ngamba nti mbulaka ebiri. Obulanga ebiri ebiri kitundu. Nze olaba kye nabadde nkugamba gundi bulala senga tugende tetugenda muka. Olaba emikisa gy'omuntu yenna naddala nga mwana nga ggwe mwana omuwala omulungi giva mu bazadde emikisa gy'abazadde mikulu nnyo olwo bw'omala gagenda bwe tugenze na mikisa gy'abazadde ebintu tebikutambulira bulungi wadde emikisa nange nensanyuka bannange nabadde sikisuubira kyokka nga Sengo kyabuulirira owange ate biggwayo byo tebiggwayo kakati ekinzijona nagambye omukyala anyinsawo enzibizi sente zino nzijja mu nsawo ya kikazi kitegedde mbadde nkusaba otandikirewo okuteeka mu nsawo y'ekikazi kuba mukodomi waffe manyi tayimiridde bulungi era oyinza osanga ng'embeera tennatereera n'olwekyo sente zibayambeko naye si zonna ate twezimulaga kuba abasajja kasabala ba ssente ajja kulowooza enwamwe gye ziri nnyingi buli kaseera abe ng'akutumayo n'olwekyo nsaba ensawo yo ebeeremu ssente buli kaseera n'amaka gammwe kabakulemere ofumbo kyagala ofumbe nga nze bwenfumbe wa kitaawo nomwa buwonvu n'obugga naye olina okuguma abakazi tomwa tusirikira ebyama by'amaka gaffe tweyanziza mukyala munnange weebale ensawo y'ekikazi yeeyo ensawo etandise bulungi maama ani yakulondedde obukateni nga bulungi kateni zino nno munnaye biwanvu bireke mwana kaakati olowooza nti tugenda kati ate sinkaggale naye senga oyo mwami ajja kukitegera nti omwana yabadde omwana wono omwana wuwe kaakati nze siva wano nga sirabye mwanyinaze naawe omumanyi oyagala nnumbe seeretera bizibu senga w'abaana weerabira nnyo ono omwana yamutuwa n'agamba waffe nze naawe owaffe si yennagawa noono yamutwongera n'atugamba bulungi omwana muba wadde mu bufunze yamuzira gyetwali ewuwo yalokoka yagamba nti ndokose nze siva wano ntongo tulinde taata ajje osanga naye anaakwongerako emikisa emirala ndekandeka tondeetera oyagala banteme katulinde omulokole w'omumaka munajja tumulinde naye asibule omwana we osanga naye ajja kumwongerako emikisa emirala kikazi kinkanzeemu badde sikirabangako
Obosa ze chiro 10 otyango mukaza ayomba nga kusinga sente ale ligwe kubakati embera yo joli ya kweyi ate bichi njogolira sente bemozi chiri akunga chensaze no mubiri nga chita tulumbe chibate chinafa tulumbe atobuza tukirire wakamuba tukirire tuchinyonyola ate ona chinza ate ngira chetika a ngira chetika kwatola mwana wange nkusabire mikisa obere bulungi nebalo mugane kuddamu kuyuga na kuta na kwaukana ekirala omukazi abera muyiya oyizo bufumbo bwo bwe babawe ekizibu kyonna olabenga okitereeza okitegedde kolerera omukisa gwa makaga mwegwe nebalo emikisa gy'omukazi yenna omufumbo tekiva kubyakolera babyokka balomukolera ebirungi naye n'abazadde bo toberabira kubanga ogenda ogenda naye eno wasigaddeyo abantu bo osanga na ku mulundi guli ekyakulemesa n'otaterera mu maka kwerabira bakadde bo ekirala sente z'akameeza zitwale nga 10 omusajja ajja kulekera sente toli ya kivubi akulekera omutwalo kozesa ak'ettaano oba akakaaga bwe kiba kyetaagisa nnyo kaletegeze kolezesa akasambo terekeka esatu esatu ezo bwona oziterekera ebbanga zijja kuwera ziwere emitwalo esatu ziwere etaano ziwere 10 naye sizizo ate tozisaasaanya ku byamakaaga mmwe zizizo zikuuma bizibu bw'oweza zino enfisi gy'obadde ofisa n'ewera ng'oweereza ku ssimu ya kitaawo weereza ku ssimu ya kitaawo kubanga bw'ozimpa mba sigenda zirya bw'omu nyoka ajja kulyako n'abalala olw'emikisa gisaasaane okitegedde akameeza mukalya babiri gwe n'ebazadde bo nkwagaliza emikisa nga tonnamiinisa waliwo ensonga endala enkulu bw'oddangamu n'ofuna ekizibu kyonna mu makaago
nechibanga chibalete ddo kwa ukana. Toddamu na okole nsobi je wakala luli. Nodira ama kagachita ono nyoko na oga itako kutwe. Nogende wa senga uchichamu nyo. Oina kutukira mbazadebo. Ebizibu neobitu usizao nebinogero edagala. Osanga yensonga lwaki obadde tonnatereera na kutereera. Otwesa hamba. Okitegedde? Kitegedde tata. Kati genda ofunde, obeere mirembe, mufune emikisa gya bukika, muzaale. Naye tewerabira, akameeza kako naani? Ne taata. Ne bazaddebo. Kako ne bazaddebo naye ng'osindika ku simu ya taata. Okitegedde? Mbadde nerabidde. Bwe ziba ziweze ng'oweereza. Tuweleza kusimu enkadde weleza kwenye mpya. Enkadde ba manja. Kati minisa. Amina. Amina nyo. Na ete wila vila che gambi. Chaka meza che chukuru. Yata. Katude munju. Mbasibule mbutongole muore kere. Kalita. Simu mpya tuteka kukadita.